Omukozi wa polisi ategerekiseke lya joyi alesa abagoba ba boda boda ngabamba de galubindi bamuyambe ko kufulumya abasudani mu nyumba ye gye bamazemu emyezi mukaga nga tebasasula. Abasudani basose kwesibira mu nyumba aba boda boda ni bamenya kufulu ne bayingira ne batandika okukunganya ebintu byabwe oluvannyuma bibasombye ne babiteeka wabweru ekikomera ku mabbali g'ekkubo. Bagaddewo ayo tebagala kusasula tujja bakasasula. Bamaze emyezi mukaga tebalinnya ku ssomero. Tango basabisi muzo byawano batugulirewo. Ennyumba mwe babadde babagoba esangibwa Kisugu na Muwongo ng'Abasudani bajingira mu mwezi gw'omukaaga mu 2011 nga balina okusasula emitwalo ana buli mwezi. Buli lunaku bagamba sente zijja nkya, sente zijja nkya, zijja luli. Bakwata kasasiro ne bateeka ku mageti era yeffe tubayonja. Abasudani balabye ebintu byabwe bisombibwa ne basalawo okwesibira mu kisenge ekimu mu nnyumba era ababooda booda babadde bagezaako okuyingira mu kisenge. Abasudani ne bakuba enduulu eviiriddeko munnaabwe okuzirika. Aba boda boda olabye ngazirise ne bategeza abantu abadde bakunganye nti mulimu omulambo abasudani gwe badde bakweka bakagwiride bugwizi bobe nyinyi bakade kalwade tefuna manya nenga ati akana mwe kalika fudde tebaga atula kalabe twa kubaga ki we babadde bagala kazi kamuno munda simanyi sanga we mwanga bazisibye mu kafera nga bajitatao ye baniba juzi bali ba no mufori chetegezo mu kafera bagala kumusiba mu kafera bamukwate bamusura mu kasasa bagurewo buli naku sanga we mbwawo buli naku kati no mufagala mutekao mufuzi mbumwali omu abantu bakwide police esimu ejje waliza abasudani okugulawo era olutuuse sose kuguba abantu mu kikomera kyokera abasudani baganye okwegulira mpaka polisi lwekozeseza wiruspana okugulawo oluggi nesangamu omuwala gwe batutte mu ddwaliro lya Kampala International Hospital nga biwala ttaka. Polisi waliza abalala babadde mu nyumba okufuluma nga bwebana makamera za Bukedde TV. Abatuuze batabukedde polisi ng'eganye bannamawulire okuddamu okuyingira ekikomera. The landlord said that there was a kid who had died 3 months ago. But on coming to the ground, we discovered that it was totally false. It is just because the landlord probably wanted to evict these people. So he created the scenario where it attracted this crowd, as you are seeing. Sulaimani Mutebi, yakusakidde gwino kwa Bukedde TV.